Okay, tusinzira Uganda Kampala mwebale nnyo kubanga mtu goberera kansubire muli bulungi nnyo mwebale ddala nnyo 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 0 mu 9 mukaga nkaga munana 5 mu 2 namba ya simu ojikuba ko ne bakuyamba kusonga za internship ade mbozi mwabe taka ya mbali na communication ngensumbua kati weni contact me via Facebook obimbuze nja kuwe namba yange ni personal my personal number nja jiba kali ate awashako marukunga ba stage yali okubanga kusomereddwa itirayo nsonga ezo ziterere zikwagala ebyenfuna n'ebirala byemumanyi bigenderako omukulu Sheikh Muzata bad blood ye ne Kenzi labi kegende kwao Sheikh Muzata on Friday abira bakwita kusazisa yes aba asazisa sisi ti mukulembeze w'obusiraamu ate yali olaba imam ono bolwalira avuddeyo ko n'abako byayogera ku nsonga za Kenzo akati ntini nga bulijjo ono gwola wa xbili ezise babadde kumbira nyine Kenzo tababadde lwamaanyi nnyo olwebigambo bya muvuma ebyo buli ensoga soga n'ebiringa ebyo byateekako n'agattako nti yetajja kwetonda but oluvannyuma lwa pressure yafuutuka okuvamu abayita ba Kenzo diehards yatuuka n'akkiriza n'ayita Kenzo batiise but before Kenzo accepted to meet Muzata yagamba kimu I have forgiven Muzata Kenzo yasonyiwa Muzata mulila kagambo Kenzo akatuyigirizako ne njagala omusiraamu ambula ekigambo lila kye kitegeeza mulila omujja kukimubulirakawo kakati ono no ndoza bad blood yagende gwao ng'omusiraamu yakkiriza kite ono tafiira ku bbala limu omukulu Muzata bwato avuddeyo this time around na supportinga Kenzo lwaki Kenzo nogola bayakudde miwunyo bwe yakutte kubo nagenda kuteta submitting omukulembeze ne bamutabukira bwe bamutabukidde abantu bangi olidde mpepo pa olukwe ne bamulangira bingi ebisongovu but nastani wa kukigambo kye naku press conference nalagamba esimu yabafuzi but is there nayogera ebyagasseeko ono lero avuddeyo Muzata n'agatta ku mboozi ya Kenzo still n'agamba nti mu butuufu temunenya Kenzo system vulongoto ebyaddala naye akkaatiriza naga system vulongoto n'agamba ina ablaminga Kenzo olugenda kuteta usi don't blame Kenzo because system yeggwanga mu vulongoto ekigambo vulongoto kiva mu limba la Kenzo so yagasseeko n'agamba that's why yeune mbulamu bwe teyeetonda kubanga byayogera soka mbu bisengejja nga Muzata agambye nti ye teyeetonda lwa nsonga byayogera soka bisengejja ate nga Samu ya mutuufu kubanga ze mpulidde nnyo Muzata mu ntale ez'enjawulo naye sibulamu aga kigambo mu nsonyiwe sikiwulirangako kati agambye ye teyeetonda kubanga lukyayogera abakimanyi n'ekyo ekiba kivudde era abakitaddeko essira n'ebirowoozo however naye kuba ajje mutima awo n'agamba nti kale naye muntu asobyamukko once in a while bisobola okuyitira webale kwali meeting asobizo naye n'agamba batumulekera okunenya Kenzo olebyo byakoze it was his personal decision ate nga the same time it is mbuvulongoto naye akikkaatiriza so bwe gutyo bwe guli Muzata kale bw'olaba ebintu bikyuse nga nawe ensoba bwekyuse envubo okyusaamukko naye ndowooza naye akibaze mulala wanga she needs to change somewhere n'akyusa n'agenda ku bbali agenzeeko tuli ku Uganda Lifestyle nze waso Emmanuel mwebuli nyo kwanga mtu gobele diga yuki lefusali abeda kukamera na producing programs inozo na zona mikono jange mlimutia babuzi zako nyo.